Abajiriko babuzeeko maama abaana. Abajiriko abajekomiddeko abajagala abatajimanyi abatanagitegeera mwina tubaniza mugitegeere. Amanya abamta brown sugar ndi mukyala muyimbi era ndi mukyala mubejja. Brown sugar obulamu bugamba ki? Obulamu buli good. Lockdown ekuyisizza etya? Eri ekibuzo nga goyina kiddamu. Onyirira nti kyenneebuuza. Kati awo tombuuza. Of course I'm fine, I'm doing fine. If you're doing fine, lwaki oyimbye mu luyimba luno? Abayimbi bano oluyimba lwa bakaabi. Lwaki? Salabye muyakaaba. Ate mugamba mutule kitegeeza enjala ebaluma abayimbi. Si bwe kiri. Of course twagala kola. Okay. Music is passion. It's not about mbu mwe tujja ekyokulya naye nga eba passion. Yes, tetuli bubi nti tuli bubi nnyo nnyo. Tetwagala ate mututwairemu ekyo ekiti. Fo kuyimba luno oluyimba twaluyimbidde mwenna media personalities. Buli muntu aliko mu media, buli muntu asasula omuyimbi akola akavulu, buli muntu kwegamba ali mu media yenna. Njaga tutunule brown sugar akayimba kano ojjo okukabeeramu oba ojjo okuba part of this project. Ani akuyita? Ndi muyimbi. Banja Uganda yonna tebadde muluyimba so kitegeeza asi buli omu nti muluyimba luno mwali so ojja otya ani akuyita neera kiki ekikuleeta mwannyinaze yeyampita suuna ani akuwandiikira byewayimbye muluyimba mwannyinaze yeyabiwandiisa buli kimu mwannyinaze Brown Sugar njaga tutunulya obulamu mu lockdown ogambye gwe bubadde bulungi embeera simbi. Omuziki guli ku ki? Wasimba tu waka biwata wali olumba. Ekikulu nze siina gwe nnumba by the way. Oluyimba terwadi lwange nakibagamba. Oluyimba bamutabiisa okuteekamu. Kyobola bannayimba naye tekiri nti nalina gwe nali nnumba. No. Okay. Nali siina gwe nnumba. Ate me I'm doing fine. Ngolese kya music kyombuziza. Music agenda ati I am fine. Okay. Oba music wali bataliwo I am fine. Tutunulire music you're fine. Is there someone looking after you? Ani akulabirira kati? Bannyinaze. Omwami tonafuna wata si papa. Omwami tonafuna. Si papa? Chaja. Akachaja kasimu. Why? Chaja ya simu. Ate inzo okuba no mucha. Atenga si smartphone. Si smartphone, China phone. Why? Brown sugar. Ocha wasimbe ku grade ne si papa. Chaja teyogera. Hey. Waji koze soji jamu omulio. Teyogera. Chaja teyogera. Ine obiru tiyatine chaja bange miyake ejo jona. Yali teyogera. Sobolo bera na yo kubange chaja inge simu. Ate simu euliza abalala. Mubaka chibo wa chaja yo undako. Kweba teze mu kubange yagala kuchaja inga abantu abalala. Kwe inzo kwa. Inzo kuta ni yagala kuchaja inga abalala. Chaja. Umule yungiro kuchaja. Chaja gwe. Oluwa mirembo kola cho ya gala. Mi I don't care. Zesifa yoko vula mbobo, tunuloti yobo oliotia. Oba kachaja kwa waka sude manju. Kubanga gweke njini olichaja. So I don't mind you, you none of my business. Wakuma, and you're not worth my time. Chaja wekuma onesawo mkiso kuhuko vili. Baga mbaba chala temuchawa. I don't fall for chargers. I use them purposely. Mkwa isa chaja kuchajinga simu yange. So obanga chaja gwe oyagala kuma ombula mbwange. It's your own risk. Kubanga enda kukozesa. Hey. Ako kachaja likira unoko gira kongi. Bangambi embera ya teredo olai kango ublamburunji ufuga no kufuge muto keduwa. Ngarane uinolo gambo. Bangambi bugambi. Sirina motoka. Toina motoka. Ononya brown sugar. Okunonya aji. Omwami ye na kubaka toina motoka. Omwami ya inzo gambi chara chirunji. Njagala nchiteke mwe motoka chi brown sugar. Njiwonya mazika gichaka waga juru juru ku Facebook kwa abu. Mze sinonya. Kati walu omwami. Tewali mwami. Na yesi nonya. Eto nonya. Music omupya oli under management chi music omupya ja era abakulindile banabi abawagizi chi chipya cha babalindira kuba ili brown sugar. By the way basubire ebika nga mwe muli ne collab. Collab yani oyo. Sija mwogera it is going to be a surprise to my fans. Okay. Nenga basubire muli mu ne collab ate nene. Management, cha management, sija chibagamba nti ndi wano. Kwa sinafu na sofa management. Nenga ulicho mshitambula vulonji. And yeah. I'm perfectly fine. Ya ndi wade nuhu mkiso kute kama sende brown sugar. Ajatia. Aitewa ajatia. Aje uo. Ewangu. Kati umuli mungu kuwade. Waje uo, waje wangu. Kale sebo. Ula mbuga mpati. Ula mbuga. Kwa chon sindikida abandu walo uze nti nze kamalavyo na brown sugar. Era gwe kamalavyo na.
So bana Uganda tuba wakapira tinga tukuta tuba waka kana akapya kabiwato ba waluwo kupya kuli mu studio we na ulira kawo. Ndoza we buli obuli mu studio ne si jabo tuina bya dala tuina luno wadeoba ono letabo abalina esente nyingi zeyono ye kangwe nsibye kangende no mwami wange olu waliwo byaddala nkwagala nkwagala byaddala bino byaddala kulowoozaako mu mutima byaddala kyaja byaddala brown sugar nkiti ani akwambaza onyumye video gw'omu ku bakyala basinza okufuluma n'okuba nti ekintu kiri omubiri ngulengedde gwe guli ekimu kw ekiri ani ayambaziza nze nasoma fashion and design obadde tomanyi wadde charger yagezaako neyokya omanyi na charginga echarger nagireka mu dduka neyokya ebintu byange so wadde charger yagezaako okwonoona buli kintu kyange kye nali nnina okay. I am going to still stand next year bigenda kuddawo katuwambuza nyambaza it is me myself nze neyambaza mbuli video gye nkola ka makeup ana kabadeko sikoze makeup plain natural Neta deka lipstick ninjira na kama sama sana eliso sikoze makeup so ngatuduka video yeno jirabo otya nera gwe prospects zoli imbalo na eliyo mukulemezo mukwanga na eliya abantu abachikwati kwako ubakabo ngo utunulira ikintu kye muyimbye ne kiba twalawo byatibalika wanga abayimbye video video tetugenda kufa ku bulungi bwa video tetugenda kufa ku kifananyi obachi wabula kye tufaako twagala mu omukulembeze wa faulize message okay. Eri mu luyimba kubanga ekituufu tumwetaaga tuyambe okay. Atubeererewo ffe ng'abayimbi kuba naffe tumubeereddewo fa tukozesezza naye ye tayagala tumukozeseeko okay. Kati atute awulirize message tafa ku ki oba ki tafa ku sima opposition nze sima in opposition ye government government na opposition in government ye opposition kati tusaba opposition etuyambe government ye opposition tusaba opposition etuyambe ewulirize message kati government chechi proposition ye proposition ate be bantu ye mu government ansiri government oli muntu wa wansi oli muntu wa bulijjo asiri wa wansi aba wansi babanyiganye ze ndi wa waggulu ani asinga okunyigirizibwa abasajja banyiganye muntu wa wansi ngani akunyigiriza charger ki lwaki wagala kwogera linnyo limede ku charger omanyi obwo obusajja obuli si ogambye beba opposition obwo obukyaja obuli mu opposition simanya si papa simanya ani bano bani kino ekyekyamatama amanene kino ekikazi ekyamatama amanene ekitategerekeka waliwo ono waliwo kino ekiralera bonna bali awo tolufiga abaitha enzi oyo omukazi simuti ada yakimanyi numba oba onjagala omanyi nja kutwalira nze mazi nsagala mmanya sirumba batannumbye naye nnali namusuubiza aveeyo ayogere ekigambo ekikwawukana kwange ne sipapa omwanditegeredde ani brown sugar wali omuwera w'emmere nkuwa nkulumba na bulumbi totawona na mawulire omunoonya bunoonya nga bw'omusanze yes nga tudduka nze sifa ku kifeesi nze nkulumba nga nze nga tudduka omubaka obusabe brown sugar tube nga tukutawo engero kubanga oddayo okwata sets ezidaka eza bbiri tusaba gavumenti yaffe eya opozishoni etuyambe ewulirize emeseji yaffe omanyi nze sirondangako that's the problem I have kati byensobezaamu byonna byensobezaamu temusagala mu mpiininge wabula nsaba gavumenti yaffe eya gavumenti ye uganda etuyambe ewulirize emeseji yaffe bambi eri mu luyimba olwo mutuyambe mutugule mutute twetaaga tukole tutudde waka ebintu bye twalina baabitwala ne bwe tuyinanga obutini babutwala balandirodi bajja tugoba mu nju omuwagizi wange kinaamulabikira kitya mu butuufu ng'ate we are the examples of the world so bwe tukusaba munange omukulembeze w'eggwanga muzeeyi Bobby Yoweri Kaguta Museveni. His Excellency. Use Excellency. Okay, we had a brown sugar. No, I am practically independent. And I'm controversial. I don't know where I belong. So I am not searching for any man. Ndi bulungi.
ndi fine ndi anywa I don't need any man kubanga embera nabasajja nkoga kati embera single mpozi abakazi abali eyabaneetaaga.